Mwawuliddeko omulambo ogumera enviiri eza buli kkala. Abali mu Saudi Arabia, mwawuliddeko omulambo ogumera enviiri eza buli kkala? Oba temunnakiwulirako? Ngenda kubanyumiza story eno ng'omwana muwala bw'aginyumya bw'oba tonnagiraba, naye nkaabya amaziga nga mpuliriza story eno. Lwaki nkaabya amaziga? Guys, nze mu mwaka ogwa 2023 nawalirizibwako okubuuza Mukama. Omanyi batugamba tubuuze Mukama. Nabuuza Mukama, namugamba Mukama, bano abantu sente bazijjawa Abawarabu? Nga ndaba mu butuufu osanga amaka g'Omuwarabu nga tebakola, omukyala asiibaka, omusajja asiibaka, naye nga babeera ne sente. Ate nga kizibu kya kusanga amaka ga Muwarabu nga tegali mu mmotoka esukka mu emu. Ne mbuuza Mukama, bo sente bazijjawa? Amazima buli kintu ky'obuuza Mukama akyanukula, lwakuba oluusi byatuddamu tetubitegeera oba tetufuna makulu gaabyo. Bamikwano nafuna okwolesebwa nga Mukama wange omukyala yajja n'aŋŋamba sente tuzijja mu nviiri. Ne sikitegeera, kati nze bwe nadda engulu ne ŋŋamba sente bazijja mu nviiri, ne ŋŋamba naye babeera waka Mukama wange sigama nti alina saaluuni. Saabitegeera, olwaleero lwentegedde amakulu g'ekibuuzo kye nabuuza Mukama n'okwolesebwa kwe yandaga. Omwana omuwala ono Kadaama ali mu Uganda akadde kano yakomawo. Anyumiza story n'agamba baamutwala mu kiyumba nga omulimu ogwamutwaza gwa kusala nviiri ku mulambo. Agamba bw'ati, yatuuka mu kiyumba, omwami yamuyita, era ewaka we yali akwera waaliwo omusajja yekka. Omwami yamuyita n'amugamba omulimu gw'ogenda okukola gwa kunaaza mukyala wange. Omuwala nakiraba nga kiri fayini, nga tekirina buzibu. Nti ne bamutwala alaba omukyala gw'agenda okunaaza. Bamutwala ku firiigi, omusajja n'aggulawo firiigi nga mulimu omulambo. N'amugamba ono ye mukyala wange gw'ogenda okunaazanga. Ne bamuggyayo ti omulundi ogwasooka, n'amugamba ngenda kukuyambako. Ne batwala omulambo mu kiyigo, n'amala okugunaaza ng'omwami ayimiridde awo. Yamala ogunaaza n'agusitula ne bagutwala mu ruumu ya boosi. Bwagutuusa mu ruumu ya boosi n'agusiimula nga woonoosiimula omuntu gw'ova okunaaza. N'agusiimuula, bwe yamala ng'omala okugusiimuula n'agusiiga ebizigo n'agwambaza engoye. Ne bagusitula gujja mu ruumu ya boosi ne bagutwala mu ruumu endala. Nti we baagutuusanga mu ruumu endala, omulambo guli gwatandikanga okumera enviiri. Nze mpulira ntidde n'okuddamu osiba enviiri guys. Nti omulambo guli gwatandikanga okumera enviiri eza buli kika. Basalanga enviiri okuva ku ssaawa 2 ez'okumakya mpaka ssaawa 8 ogw'emisana. Nti nga we gumera enviiri eza black, ze basala eza black bwe ziggwako nga gumera eza red, nga buli kika kya kkala ng'omulambo guli gumera enviiri ezo. Era we zaweranga ssaawa 8 nga bamaliriza nga bapaakinga enviiri ezo mu bibokisi. Baakikolanga buli lunaku. Agamba nti waliwo omulenzi eyajjanga gwe baasalanga naye enviiri zino, naye ye teyalinga wa mu kiyumba ekyo. Yavanga bweru najja n'ayambako omuwala ne basala enviiri. Ono gwe njogerako Kadaama. We bamalanga okusala enviiri ezo nti bazipaakinganga mu bibokisi. Bazipaakinganga. Kati nti we zaaweranga ennaku oba agambye mmeka oba ebbanga, nga wajjawo kiturera ekinene nga bapaakingamu enviiri ezo, ebibokisi by'enviiri nga babitwala. Bwe ntuuse ku paati awo mpulidde nga ninganga oba gwe bayiridde amazzi. Guys, nenzijjukira nabuuza Mukama, ne mugamba abantu bano sente bazijjawa? Nenfuna ekirooto nga Mukama nga omukyala ngamba sente tuzijja mu nviiri. Saabitegeera. Amazima saabitegeera, n'embeera awo saabitegeera. Leero lwentegedde
ansa y'ekirooto Katonda kye yampanga mubuuzizza ekibuuzo ekyo. Omwana omuwala agamba nti ekyo baakikola nga buli lunaku yamala mu Saudi emyaka 4 n'emyezi 6. Baasalanga enviiri buli lunaku gwe mulimu gwe yakolanga kunaaza mulambo kugukyusa ngoye kugenda kusala nviiri. Buli lunaku. Nja kubatagingira story eyo mujja kgenda mugirabe. Sikopye na linnya lya gundi eyo nja kubatagingira naye nga bw'oba omuwala ono gw'olaba mu kifaananyi ono yanyumya ebintu ebyo. Eksikadaama. Kati agamba nti mu nnyumba mwalimu akasenge ke baalinga bataggula. Era nga boosi we yamugamba nti akasenge ako tuyingirangayo okuleka nga nze nkulagidde. Olunaku lwali olwo n'alaba abasajja baali 3 abajja nga bambadde ng'abasawo abakola mu theatre nga bambadde ebya green beesabisa amaaso ti ne bayingira. We bayingira ne bagenda mu kasenge kali boosi gye yamugambanga nti eyo toyingirangayo okuleka nga nze nkulagidde. Naye agamba nti akasenge ako baasalirangamu abantu. Agamba nti we bayingira baasalirayo omuntu. Mulimu ekinnya mu kasenge ako. Wuliriza, oyinza okuba nga akadde kano bayinza okutwala naawe okukola mu kiyumba ekyo kiri Saudi. Agamba nti bwe bayingira mu kasenge kali ati first yasooka mmanya kati bamaliriza bye baakola boosi amugamba gendayo olongoose. Asanga omusaayi ogusammuse wabbali kati ye alongoosa. Alaba waliwo like nga omanyi nti mwalimu ekinnya nga bazimbirako bulungi nnyo naye nga baleetanga omuntu ne bamugalamiza ne bamutema omutwe ne gugwa mu kinnya kiri kati ne bamala ne basitula ekyo ekigundi ekibikako ne babikkako. Ye n'agenda okulongoosaayo. Kati yalongoosanga omusaayi guli naye nti mu kulongoosa yasitulawokko kino ekintu kye babikkako ekibikkako nti mu kinnya omwo nga mulimu omusaayi nga gutokota. Baasalanga omuntu buli Lwakusatu n'Olwokutaano. Buli Lwakusatu n'Olwokutaano bajja nga abo abasajja abambalanga abakola mu theatre nga bazze n'omuntu. Ne bamusala omutwe ne gugwamu ne bafulumya ekiwuduwudu Kadaama n'agenda n'alongoosa. Omusaayi oguba gusammuse. Nti lunaku lumu bikaabya amaziga naye nga bituufu. Abinyumya Kadaama eyakola mu kiyumba ekyo. Kati agamba nti naye lumu baali bagenda kumutta naye nga tekyali kigendererwe nti baali bagenda kumutta. Waliwo omuwala ono baali ndooza bakola naye nga ye ndooza ali akola mirimu mirala. Kati mbu omuwala oyo lunaku lumu nga nnyonnyola ono biki byonna ebikolebwa awantu awo. Ng'alinga amulabula ku biki ebikolebwa omwo. Nasalawo akola olugambo kuba omuwala ono agamba nti omuwala ono gwe batta yali nzaalwa y'e Masaka. Era ekyamussa kwe kukola olugambo nti yali mu ffumbiro n'anyumiza ono kanaaza mulambo kakola kinaamu ng'alinga amulabula ku biki ebikolebwa mu nnyumba eyo ndowooza oba yali tamanyi nti ono abimanyi. N'amugamba munnange ABCD ebikolebwa mu nnyumba eno. Boosi ng'abalaba mu kamera. Ndowooza boosi n'anyiiga. Era boosi kyeyava ayita abasajja bali ne bajja ng'abatume bakwate ono bagende bamusale. Kati bo mu kujja basanga ono Kadaama ow'ewaka anaaza omulambo ng'atwala mbu afuluma n'emmere agenda agitwalira embwa. Ne bamukwata omumwa ne bamulwalabanya mpaka mu karuumu. Bamutuusa mu karuumu batandise mbu okutoola edduwa zaabwe ezo oba zidduwa ezo ze basala nga bagenda okusala ebisolo. Mbu bajjeyo ejjambiya ne batandika ogisaalirako edduwa ezo. Baba bagenda okutema boosi n'ajja ate ndooza ng'anoonya Kadaama we anaaza omulambo gwe tamulaba. Boosi n'ajja ng'ayita bw'amuyita Aisha yali nno na musiraamu yalokoka bulokosi yakalokoka.
mbu nakuba akajji nayingira nakuba ejjambiya n'abagamba si yoono gwe nabagambye. Kati ne baddayo okuleeta oli omulala eyabadde akola olugambo nga bamuleeta ng'ono bamuziza wali ebbali awunze naye ng'alaba ebigenda mu maaso. We basileeta oli munne ne bamuteeka wali ku kinnya ne batema omutwe ne gugwayo mu kinnya ekiwuduwudu ne bakifulumya. Mbono n'akaaba ne bamugamba gwe ekifo ky'okulongoosa ove wano ogenda ate oli mu kukaaba kubanga omulimu gwe gwali gwa kunaaza mulambo, kugusalako nviiri, kugwambaza, kumala n'alongoosa n'eri gye baasaliranga abantu. Yasalanga omusaayi ogusamuse. Nenzijjukira waliwo abaana abazze nga bampasitori nga bagamba bannange mu ruumu twasanzeyo omusaayi, mu ruumu twasanzeyo omusaayi. Nga sibiwa nnyo gundi. Naye ate sitori eno waliwo omuwala eyanyumyako ku bintu bwe biti era nti waliwo ewantu we baamutwala okukola yali mutolosi eyanyumya ebintu bino. Baliwo abantu we baamutwala okukola naye n'agamba nti yawuliranga ekiro emiranga abalaajana n'amundekeete muzita mu nsonyiwe. N'agamba ku bantu be baleetanga baali balaajana nti kwalingako n'abaddugavu aboogera Oluganda. Omuwala oyo yanyumya ku sitori eyo. Kati bwe mpulidde n'ono omukyala ng'awa obujulizi mu kkanisa ebyamutuukako ku kino paati nze paati eno ey'enviiri eyenzijeko nempulira nga nsanyaladde nenzijukira essaala gye nabuuza Mukama mu 2023. Bannange mmwe we mutuukanga ewantu mubuuze Mukama. Buuza Mukama biki ebifugira mu nnyumba eno ajja bikubuulira. Nze we nali baali balungi era saabira bakonze neegazanyanga buli kisenge nakituukangamu ate mu buli nnyumba zonna natuukangamu gye bazaala omukyala n'ew'omusajja yonna nga tewali kasenge ke baggala wonna. Naye nze nawalirizibwa okubuuza Mukama abantu abo wa gye bajja ssente ng'obalaba tebakola babeera waka naye ng'ate balina ssente, balina emmotoka ezisukka mu 10 ewaka. Ng'ate olaba ne gye mutambudde yonna banaye kizibu kyassanga maka ga Muwarabu nga tegaliimu mmotoka oba nga galimu emmotoka emu. Kizibu. Kati nze nawalirizibwa okubuuza Mukama bajja wa ssente. Nabuuza essaala eyo nga sigibuuza ku bakama bange bokka naye nali mbuuza Mukama ku Saudi yonna. Where do they get money? Nze nga ndaba mu butuufu otuuka mu maka nga kizibu kyassanga maka galimu emmotoka emu. Gabeeramu emmotoka 2-3 okudda waggulu 10. Ng'otuna ebizimbe bye bazimba n'ogamba otuna life gye batambuliramu tebakola naye nga ssente zibeerawo bafuna ssente. Kati nze nabuuza Mukama nga mbuuza Saudi yonna bajja wa ssente. Kwe kufuna okwolesebwa ng'omukyala ngamba Mukama wange ssente tuzijja mu nviiri. Kati omwana bw'aleese story n'ey'enviiri teeberezaamu omulambo guli bagusalako enviiri buli lunaku. Yabeerayo emyaka 4 n'emyezi 6 ng'asala enviiri ezo. Era bazipaakinga. Kati abakyala abasiba enviiri kino kitulekawa. Mpulira ntidde okuddamu osiba enviiri. Sinza ayagala okwambala ebiwiigiwiigi guys. Mpulira ntidde okusiba enviiri. Mpulira ntidde okuddamu okwambala ziwiigi. Bulijjo bagamba ezo enviiri bazisala ku mulambo nze nga sibitegeera. Naye nga nange wentula n'enfumitirizamu ddala enviiri zivaawa. Ogula kawiigi nga kalabikira ddala ng'enviiri z'omuntu zivaawa. Mwe ebintu biri mu nsi abantu balina ssente naye nga olaba ze bazijja. Ekisikadaama yanyumya ebintu ebyo nga wembe banyumiriza. Lwaki nze mbaleetedde story eno nange nziremu nginyumye ku paati y'enviiri abo. Ekirala musabire nnyo abantu bammwe abali ku byeyo mu kifo ky'okulowooza ku ssente ze bafuna n'okubasaba ssente mubasabire. Abatolosi sisuubira nti
basobola okugenda ne bajja omwana mu kiyumba ne bamutwala okumusala. Omwana anyumya agamba nti baleetanga Abafirika n'abeeru. Ate nga sisuubira nti basobola okukusala mu Warabu munnaabwe. Era abo bagyetawo bayindi bakiki we bato. Bakusanga munnange oli ajja kujja akugule ewa maama kiyumba ng'akututte kusala tojja kudda. Oli mutoloso otambula bajja kubakira eyo kuba manyi kizibu kya kusanga Kadaama mu biduula, ogenze mu biduula bakubakira eyo bakutuwale. Nga gwe ogenda okufuuka saddaaka y'Olwokusatu oba Olwokutaano. Wabanga Kadaama yamala emyaka 4 n'emyezi 6 nga buli Lwakusatu na buli Lwakutaano balina gwe baleeta ne basala. Ne bawaayo nga saddaaka. Kubanga saddaaka erabika basaddaakira omulambo guli ogufulumya enviiri ye saddaaka. Gye balina okuwa omulambo guli gusobole okuvaamu enviiri zino ezibafunamu ssente. Omutolosi oyinza okufuuka saddaaka. Oyinza okufuuka saddaaka. Ekirala bw'oba ogenze okukola ewantu wonna ng'olina omukozi gw'osanzeewo, ne bw'oba olina ky'olabye isibbeto osirike tuve mu kukola olugambo. Tuve mu ŋŋambo. Oli ow'e Masaka ekyamussa lugambo. Agamba ono Kadaama biki ebikolebwa mu nnyumba. Azifu Kadaama tabimanyi. Oli amanyidde ekintu kye. Omwana bwe yamugambirawo totya ku mulundi ogusooka lwe yasala enviiri z'omulambo yamugamba totya ngenda kuwa ssente nnyingi. Ssente no nnyingi kizayogerako. $1,200,000 ze yalinga amusasula buli mwezi. Buli mwezi. Mbu ssente nnyingi. Oli ekyamussa kukola lugambo ayogera n'ono biki ebikolebwa wano biki bose abalabye mu kamera. N'afuna obusungu ne bakakwata ne bakasala lugambo. Bwe tutuuka mu biyumba okukola tukole omulimu ogutututte wobanga oli mutolosi oba mmwe abakola ate nammwe abakola asimanyanga do to do. Nammwe oluusi mulugenderamu. Oluusi. Twantoberawo mega company naye bosi ayinza okugula bwotyo. Notadda sisuubira nti woba tozze company egenda questioninga ate woba otuwaliddwa ng'oli ku mission akusasula ssente nnyingi kubanga abantu abo bakwatagana. Asobola okuwaayo ssente zonna ze bamusabye gwe nolowooza ogenze kukola asimanya ebyo bya ddo mukwano n'otadda. Mu chochi togenda kubyewala tomanyi wayi bakutuwala saba. Bantu mwe musabe. Tuve mu kulya enkoko okulya miceere okulya kubuzi ne tuzirya ne tuka n'okukaaba nga batatuwadde mmere ku lunaku olumu musiibengako. Mweweeyo muweeyo emibiri gyammwe nga saddaaka mu maaso ga Katonda. Guys, bizibu bya kunnyonnyola naye bw'abanga Kadaama yavuddeyo n'abyogerako ate nga oluvuuvuumo olwo olw'okuleeta abantu okubasala bannange nze si gwe gusoosa ate mu Saudi Arabia eze mpuliddeko ku ŋŋambo ezo mu batolosi atali omu atali babiri. Waliwo n'omwana eyali mu contract n'agamba bannange nze ekiro wemba neebasa ekiri eyo ekiro mpulira nga waliwo omuntu akaaba alaajana temunsala munsonyiwe n'abalala mu nnimi endala nga babaleeta balaajana. Omwana oyo agamba yakiwuliranga oli gwe nawulirako sitoolu eyo oba yali mutolosi oba yali wa contract nga bamugamba nedda biki. Omwana yanyumya ku sitoolu eyo. Waliwo n'omwana eyanyumya yali ani? Yali Godwin yali ani? Oba yali ani? Eyanyumya ku kintu ekyo n'agamba bannange oba yali Fumbiro n'agamba mulimu ekinnya. Ababeera ku TikTok abaana babadde nga batera okussaasanya ku busitoole buno. Tibannange waliwo ekinnya naye bw'otunayo eri bizibu bya kunnyonnyola naye twesabire Kadaama saba. Tomanyi we bagenda kukutwala ate nga tojja kunenya wa kampane kuba naye abatamanyi gyakutwala tiwakutwala bye byogenda okukolamu.
abisaasira abatolosi. Mwe muwulira gundi yagenda kukola yabula. Muli eyo muli batolosi bannammwe bagenda okukola tebadda. Abantu munoonye ku bantu bammwe. Otherwise, si byangu. Kankome wano.